Okay, katugende ko wanate Kenya ne Tanzania tulabate bifeyo. Omanyi twafuna omusajja Diamond Platnumz sacha vako mwaji afiko waya abana amawulire enkyana eggulo. Kakati ebyabadde eno omukulu ono gy'okoma okufuna sente gy'okoma okweyagala. Omukulu ono yayawukana ne Zari n'afuna Tanasha Donna. Omukwano guli mugiya nene n'amufunisa n'olubuto. Era omukyala ono alina tumbo eriyanga enatera okuzaalibwa. Okitegedde? Kati omukyala abeera ng'ali lubuto, fukusa ino mufaako. Diamond Platnumz kyakozeko okukwata n'apangisa abakubi b'ebifaananyi ba photographer abakabi n'abatwala bakuba omukyala ebifaananyi mu swimming pool nga mulabaawo. Ne bamupa ebifaananyi babukadde n'abukadde bwa nsimbi mu buli pose gy'ayagala ng'aweeta olubuto, ng'akozebwa ati, ng'akunaamiriza, ng'anaaba. Byonna ne babimukuba. Era bwe gutyo n'aba nga ekirabo kyabalitegekereka omwana yaweza ku bifaananyi. Yamunasula pictures and pictures. That is money. Sende byezikola banekola sente weyagale kyekiga mu kasuya rero kyongera. So byebyo Tanasha in reply kyeyakoze yagenze ku mukutu gogo Instagram ne social media kwabeera oga Facebook n'atugaba bannange ye yafuna Diamond Platnumz yamufunanga kirabo. Yeebaza Katonda eyamuwa blessings yeyamuwa omukisa gw'okufuna Diamond Platnumz. Taata weebale nnyo for that good work. Naye bambi yali abaddeko ekirabo naffe Uganda. Timu zali oye ye. Neza nga yakamufuna yagamba nga nyina Diamond ono nyina Gold nyina Zaabu. Naye muna gye byaggwera tebyali birungi. So that is the case. Amulaze sente ndoza nga alumye oli.